baba tulaba bulungi n'abali ku Facebook baba tulaba bulungi jigenze gitya kubanga kakati tuli ku countdown tubala okumanga tumalako omwaka abagezi bakyusiza tebakyabala November na December bagassa wamwe ennaku ne bazibala naganti sikyawezaayo ennaku nkaaga ennaku bazibala nolekyo lunaku lukulu buli lunaku lubalibwa buli lunaku kyolukoleramu kyansonga buli lunaku engeri gyolulowolezaamu ekola enjawulo mbandiza mu programu emisingi egy'olunaku olwaleero mwebale abasabi mwebale abasiibi mwebale abegayirizi lugenda kubeera lwa Sunday eno lwe tugenda okubanga ekisibo kyaffe okusaba n'okusiba n'okwegerera Mukama ku nsonga ezitali zimu nga betugenda tuzigabana mu njiri ate ne mu misingi tugenda kubanga tumaliriza ku Sunday eno kijja kuba kyamaanyi temwerabira nti ku Canaan Land abagenda okujja okusaba tuba tuyita mu system ey'okupima temperature ne tuva mu temperature ne tukusanitizinga wenna singalo zokka bomba weeri ekunaaza wenna tekitobyangoyezo era tekizonoona oli sanitizer wa mulembe ate novaawo nobanga ogenda okuligestalinga tumanyire ddala wa gyova yensonga lwaki tubagamba nti okuva ku myaka 12 okukka wansi wadde bannakawere tebakkirizibwa kubanga ate bali vulnerable sibe bantu bosobola okugamba nti bajja kuteekako masiki ebeereko ate sibe bantu bosobola okugamba nti bajja kutuula bakume distance myaka egyo omwana aba baguka naye tulowooza nga emyaka 13 senior 1 okudda waggulu 13 mu Kampala aba senior 1 of course naye ngate asobola okubeera mu P4 ba P5 mu kyalo naye tulowooza nti myaka 13 okudda waggulu ba ushers bamuwa ekifo aba aterera bulungi so tukkiriza abantu bakulu kuva ku 13 years kana nitumukumya bulungi social distance esinga neyalagirwa ettaka lyonna tulikozesa kulituulako butuuzi ekazi 8 n'ekitundu tewali we tupaakinga mmotoka wadde akagaali wadde pikipiki nolwekyo abajja n'ebidduka Sunday wedde twafuna omukisa nti baneiba basalawo ku offeringa nga compound zaabwe waliwo ne day and night parking eziri mu area waliwo n'abalina hotels ate nga tukolagana mu mutima mulungi tulina enkolagana n'ebaliraanwa baffe nolwekyo abaana badde babayambako okuparkinga mu Canaan Land kati babayambako balaga nti wali owawali yatuwadde offer kakati aba batuwadde offer kubanga emmotoka ziba ziyingidde ewaabwe baba balina obuvunanyizibwa okuzikuuma baba balina obuvunanyizibwa okuyonja we zapaakinze basabayo okwo kasente mukkaanya ndowooza 10,200 so aba pikipiki nabaera baba parkingira eyo ab'emmotoka nabo baba parkingira eyo so Katonda wabeera buli muntu aba n'engeri gy'afunamu twebaza Katonda olw'aba neighbor era ba neighbor manyi mwenna kwe muli ku TV mwenna manyi kwe muli ku Sort FM mwenna manyi kwe muli ku Sort Media mwebale okwagala Katonda newankubadde nga mwenna temuli balokole naye Katonda ye Katonda w'abalina omubiri bonna mwebale okusembeza abantu bano kati kasookedde Canaan Land yaggulawo ze Sunday 2 eziyise tewannabawo omuntu yapaakinze wammwe eyo n'avaayo ne complaint tusaba Katonda azikuume ng'emmotoka z'abantu ne pikipiki ng'abakozesa namwe mukuume so nenkolagana nnungi twannabawaaga nti wali ku hoteri mu parking yabo bansedde nnyo nedda so tetukinaako buzibu ekyenkolagana y'abalina ebidduka ne ba neighbors naye ku Canaan Land ko kwennyini tekulinnyako kidduka kyonna kubanga tulowooza nti ekazi 8 n'ekitundu tulina kuzituulako butuuzi Sunday no tugenda kuba tumaliriza ekisiibo ekyennaku
14 awaddako gajja kuba makungula. Tuliddamu ate okusiiba nga tusiiba kisiibo kya Desemba. Ekyo kye kinaaba kifundikira omwaka era nakyo kijja bakifumbekedde amaanyi nga ne kino. Naye kino kyetaaga kubanga kikuwa momentum ekuyingiza mu Desemba. Mu kisiibo tuse n'amaanyi, mu kisiibo tuse n'amagezi, mu kisiibo tuse n'amafuta, mu kisiibo bingi ebikyuka mu mubiri, bingi ebikyuka mu birowoozo, bingi ebikyuka mu mwoyo. Nolwekyo mwebale abenyigiramu. Olunaku lwajjo twagabanya enjiri mwagiwulidde. Tosaana kubeera mu bulamu oba obutasiiba kubanga okusiiba kwe kukuleetera okubanga ojjuzibwa. Twagambye nti okusiiba kuno kifaanagana nga bw'ozzayo essimu ku kyaja eddemu etoola omuliro. Bw'ogijjako ng'ejjudde osobola okweyagala era oyinza n'okulowooza nti ndowooza omuliro teguliggwako. Kati appointment z'okola nga omuliro gukyaliko ziyinza okugenda okufuuka active ng'ate omuliro guweddeko. No missing opportunities. So matches buli kaseera oddamu n'oconnectinga essimu yo ku kyaja ku masanyalaze. Bw'otyo olina okuba nga oconnectinga ku power eya Katonda. Power ya Katonda okugitaapingamu oba olina okufaanagana nga bw'ali. Katonda talya, Katonda tanywa, Katonda mwoyo mwereere, talina mubiri. Bw'oleka wali ebyokulya n'ebyokunywa ojja kujjula ye, amakulu gakyo nti ojja kujjula omwoyo. Ebyagala okunafuya tebijja kuba nawe biyita. Ebyo tujja byogerako mu njiri naye kaakati mbaaniriza mu programu emisingi naye obadde olina okumanya programu bw'etambula ate ne kiki kye tukola. Emisingi giva mu Zabbuli ya 11 olunyiriri olwokusatu. Bayibuli egamba nti obanga emisingi girizikirizibwa kiki omutuukirivu kyayinza okukola. The book of Psalms chapter 11 verse 3 is where we locate this program. Emisingi, the foundation. The Bible teaches that if the foundations are destroyed, what can the righteous do? So, wetusinziira ne tutereeza ebitali bimu. Olunaku lwajjo nga tumaliza program twamaliriza ne statement eyabadde ng'eri light naye nga yabadde very strong. Era bangi abagitutenga ensonga mwansindikidde ku messages ne muŋŋamba nti ekyo nziremu nkigaziyeeko. Naye si kye ŋŋenda ogaziyaako kyokka, tugenda gattako ebirala. Twamaliriza ne statement ng'egamba nti bw'oddeeka nga bukyali ng'oggyeko bino ebya kafyu okuba ndi bakkubiriza okudda ewaka. Naye singa essaawa z'emirimu ziweddeko n'osala amagezi agadduka ogenda eka nga bukyali, twafundikidde nga tugamba nti otaasa ebintu bibiri. Otaasa obulamu bwo n'otaasa n'essente. Otaasa obulamu bwo n'otaasa n'ensimbi. Abantu abasinga obungi naddala bamufuna mpola oba abantu abali mu informal sector, abalina business ezitali registered, abalina business ezitabala bitabo, tewaliwo kirya capital waabwe nga kusigala mabega ng'emirimu giggaddwawo. Osigala mabega ng'emirimu giggaddwawo olwedde okyezimba sente tezizze naye bano abakusigazizza emabega n'omaliriza nga bakuwaddeyo ecupa y'omwenge ya bwereere. Okuva ku y'obwereere ne weekanga ng'olina okwongera okugulayo eyiyo kati eri ekukyusaamu katono, sente z'obadde toyinza kukwatako n'ozikwatako. Oluusi n'otozikwatako bukwasi gwe kweyongera wabula n'ozikwatako okugulira ne b'osanzeemu bw'obadde tutegeera. Era bangi abagenda okwekwata mu nsawo zaabwe ng'akasimbi baakalidde mu ngeri gye bataategedde. So singa wagenze bugenzi waka
bana abakukwatiriza ne bakuwa akacupa akasooka babadde tebalina bagenda kukusanga. Ebintu ebisinga obungi bye tulowooza nti kangende bampe kasita byabwereere bimaliriza bikutte mu nsawo zaffe. Nsobola okuwa ekyokulabirako nga kyangu nebaza Mukama era namusaba nti bwe mbanga nsomesa ambeererewo ekigambo kyensomesa kisobola okutegerekeka. Kati ngenda kuwa example ononjulira obanga ntuufu. Omuntu bwakuwa ku biberenge eby'obwereere oba n'akuwa ku buberenge obw'obwereere, obuberenge obwo obw'okumeketa obubwatuka oba ze baabwatudde dda, olw'omunnyo omungi oguli mu mberenge ezo oba oguli mu buberenge obwo, ogenda okumaliriza ng'olina okugula ekyokunywa nga essente z'okigula zisinga emberenge ze baakuwaddeko. Omuntu bw'akumenyera ku lyenvu n'akuwaako eryenvu limu n'olirya, naye ng'ate waliwo ge batundawo naye nga lino lyakuwadde gamuweddeko, eryenvu lina engeri gye likusendasendamu, osigala omumiro gubanja okuvirala mu 9 gy'osudde eryenvu owulira ng'obanjibwa era ogenda okukakkana wadde obadde oyagala nnyo okuseevinga naye kubanga waweereddwa ekyobwereere weekanga ne ziri zobadde okugira, zobadde otaatira, zobadde oteekako olukomera, zobadde ofissa. Luganda lugagga nsobola okuwa ebigambo bingi, kale kanjogere ekitugatta, zobadde oseevinga weekanga oziguzeeko ekiwagu ky'amenvu kubanga eryenvu liri lyakusikiriza. Kati waliwo ebintu bye tutalowoozangako naye ng'ate bituufu. Omwenge bateekamu ekintu ekisendasenda kyeguva gubeera omuzibu okuvaako, mulimu ekirungo nga kwoguteeka mu ttama lyo bakuwadde gwa bwerere oguyiga buyizi, kitandika okusimba amakanda mu ggwe okuba nti waakiri ofunayo katono. Kandi n'omwenge guno gwe bakugabidde olwokubanga basigaddeko emabega nagwo okukusendasenda okukakkana ng'okutte mu nsawo yo. Sigala oyo gw'olaba abantu bangi tebamwagalira ddala okumunywa, va ku batamwagala olw'okubanga aleeta endwadde, naye n'abamunywa tebamwagala. Actually bangi abatayagala mwenge, bangi abatayagala sigala, naye ng'ate bibali bubi mu lulimi olwangu nga bibawasiza, bibeefuze, byabeekwata. Naye mu sigala era bateekamu akalungo akasikiriza emmeeme eyo okuba nti oddamu okufuna sigala, togenda kuwummula, togenda kuweweera nga tofunye sigala. Era abakujjanjaba baba bayinza okuzuulira eddagala singa ogenze muri habu ng'ebyo ebintu ebyo bikutuddeko. Kye bakola balwanyisa kiri ekirungo ekyayingira mu musaayi gwo ekiba kibanja either enjaga, ekiba kibanja sigala oba ekiba kibanja omwenge. So ng'ebintu ebyo Setaani ye nannyini byo abitambuliza mu layini bigoberegana, binenge gye bitambula nga bigobereganamu. Nti bw'oyiga omwenge very soon ogenda kugattako obwenzi, very soon okiwa buyikadde, very soon obeera ogenda gattako obwenzi kubanga omwenge it's an influence, kintu kyoteeka mu bwongo obwo n'owulira ng'ovudde mu nsi mw'obadde ogenze mu nsi endala naye ng'amazima amatuufu gali nti okyali mu nsi mw'obadde. Actually bikwononekedde nnyo kubanga otabudde obwongo. Kati olwogenda mu nsi endala otandika okwegomba ebibeera mu nsi eyo. Waliwo eyawandiika akatabo ng'agamba nti osobola okukontrolinga omwenge ng'aga nti bw'otuuka mu bbaala
n'osanga wabawala basatu nga bonna tekuliko gw'oyinza kwagala wadde baweereza gwamanga n'ebizibu byabwe obiraba kubanga abantu abategeevu tebaagala abantu bakunamye. Lwaki? Kubanga omuntu omutegeevu bw'akulaba ng'okunamye ekisooka omujjira mu bwongo bwe kye kino nti si ye yekka akulaba ng'okunamye. Waakulabidde ng'olaze ebisambi abantu bangi nnyo abaakakulaba era tamanyi waakakozesa bameka. Nolwekyo bw'abanga mutegeevu aba yeenyinyala. Ewaffe Masaka bagamba nti atunda ayolesa. So akuteeka mu kategole kumpi yakwetunda. Era singa abawala mumanyi singa temukunama newankubadde nga bakutenda figa naawe ne weetenda badizaayina ne bagamba kano ke kakufiitinga gwe wandibadde okozesa bwongo bwo n'oyambalanga ekintu nga kikubisse bulungi era nga kikuweesa ekitiibwa. Waakiri sikaati eteeka okukkako ku maviivi, tekoma ku maviivi, tebera waggulu w'amaviivi, eteeka okukkako ku maviivi. Kati abantu bano ababeera mu bbaala bambi nabo tebaagala kukunama. Nze ngenda okwogera ku kintu mba mmaze okukola research. Nannyini bbaala yasalawo ekigera kya sikaati gy'oyambala. Era ebbaala zina sikaati zaazo. Bw'owulira nga gwe okyalimu omuntu mulamu totawana kukolayo. Naye bw'oga nti ennaku enkubi yenyize yojja kwambala bye bakwambaza. Setaani aba ne dizayini ze. Setaani aba n'emisono. Kati ogira mu ngoye zitegerekeka ne bakwambaza endala. Kitwala akaseera omuntu okukala emmunye ayite mu bantu ng'ayambadde nga bw'ayambala mu bbaala. Kitwala akaseera. Bw'aba ave waka temusobola kutegeera nti ayina gy'ayambalira enkunamyo. Naye nnaku yeeba emututtemu ekyo. Nnaku yeeba emututtemu ekyo. So naye osobola okutuuka akaseera nga wawambibwa. Setaani kye yakuwanga asaaga. Kati nga kifuuse ekitundu kya bulamu bwo nga newaka obyambala. Obyambala newaka n'okutama n'oyoza n'ebintu. N'oyoza n'engoye ku mizigo. Ayagala alaba actually nga gwolwo ensonyi zaakugwako. Ekyo kye kiviirako okufiirwa omwoyo ensonyi bwe zikugwako. So njagala okwongera okukkaatiriza ekigambo kino nti Setaani ayina emisono gy'engoye. Musumba Bugembe gwe nawulira ayimba nti agenda ng'ayimba ku mwalo oba kkani gaga nti agenda mu kkanisa ng'ayambadde obugoye ng'agenda wa mu ndongo. Nolwekyo waliwo ennyambala y'okugenda mu ndongo ne wabawo n'ennyambala y'okugenda mu kkanisa. Lwaki eyawukana? Kubanga Setaani alina emisono. Abagenda mu ndongo kumpi bagenda Setaani abamazeemu ekitiibwa. Abamu bava ewaka sitiru nga bambadde mu nnyambala ey'obuntu bulamu bwe bakyalimu akasigo k'obuntu bulamu ne babikyusiza eyo. Era osobola okuyisinganya naye nga tomutegedde kubanga gwe gw'omanyi tayambala buntu nga bunaatera okutuuka ku kabina ke. So n'amagulu ge oba tomanyi be gafaanana. Akuyitako oba nakkuba amabega nga ayina gy'ayingira nga tugambe gwe obadde oyita kumpi ne clubs. N'otomanya nti yeewe wammwe kuba ennyambala gy'ayambaddemu Setaani aba amaze omuwa omusono. Nolwekyo ekyo maze okikkaatiriza. Era nga nkivaako njagala kubuuza kibuuzo. Ennyambala gy'oyambalamu Setaani yakudizayiningira oba oyambala mu nnyambala ekuuma ekitiibwa kyo ng'omukyala oba ng'omwami? Nzira wali ku musajja yawandiika akatabo nti osobola okukontrolinga omwenge. Bw'ogenda mu bbaala abawala bali basatu bwe wasanzeewo ebirowoozo bino bigamba nti daba ne bwe bambadde bateeka okuba nga bamalaaya asanga yatwala kuga ne weenyinyala ng'aga nti naye bw'olaba ng'otandise okulaba obulungi bwabwe simbula ogende eka.
eyo mboozi mukwano, eyo mboozi. Kubanga era wogambira nti osimbula ogenda eka, kiri kye naggambe kye bayita influence wekitandikira okukola. Oba n'ekyogera munda mu ggwe ekikugamba nti oli fala ulagawa. Call that girl. Mangu nnyo ng'otandika muyita ebidirirawo biba bibi. Nkyakkaatiriza wali statement gye twagazzaawo pulogulaamu y'emisingi olunaku lwajjo nga tugamba nti bw'oddeeka nga bukyali otaasa ebintu ebi, otaasa obulamu, otaasa ne ssente. Osobola okufunira ddala obulwadde mu kusigala emabega, okuyita mu muze oguzza obuzzi. Actually gwe weetwalidde wekka, gurupu gy'oyina omuze gwekuwaludde okukutwalamu n'ojjayo obulwadde. Osobola okuba nga ogenda kufuna ebizibu essaawa ez'owaggulu, obudde bw'ekiro. Ky'obulaba ffe abasabi tubukozesa nnyo kubanga obudde bw'ekiro sitaani bw'atambuliramu. Sitaani si mwana wa musana, sitaani wa nzikiza. Osobola okugwa mu batemu, osobola okugwa mu balina effujjo lyabwe ne bakkuba nga tobibaddeemu. Basobola okukuwaayiriza. Ewaffe Masaka bagamba nti agenda emisana bamugaanira. Kigambo kigazi, agenda emisana bamugaanira. Amakulu gaakyo emisango gyonna egyogerwako nti jazziddwa awo ne bakugattamu ne bakuinvolvinga mu mitawaana egyabadde mu kitundu. Abaabaddewo bennyini baga nti taliimu, yagenze misana, yavudde wano, yavudde wano ng'enjuba tennaba kugwa. Ekirala, ofuna akadde akalifreshinga, ofuna akadde akapulaninga. Tewaliwo kisuula mirimu nga butagirowooleza. Tewaliwo kisuula mirimu nga butagissaako mwoyo. Tewaliwo kisuula mirimu ng'okuba nti gyo wagivuddeko naye oluvannyuma lw'okugivaako tewagenze waka, wabula weewadde ebintu ebirala n'okoowa. Kati ng'okukoowa kw'okooyeemu tekukuganya kulowooza ku mirimu, okukakana nga ovudde mu system. Abakulaakulana nabo batandika ne capital mutono, naye enjawulo bassaayo omwoyo. Abaagala okutandisa ennyingi teziriiyo, sente otandika na ntono. Waliwo agenda okutandika mu sizoni eno nga kwe kusimbula kwe kuloka kwe nga tagenda kudda mabega. Ate waliwo agenda okugwira mu sizoni eno olw'obutamanya, obutabuulirirwa, oba okubuulirirwa naye n'otowuliriza. Bayibuli yatugamba mu Ngero essula 13, tugendeko mu Ngero 13. Bayibuli egambye bweti, Engero 13 olw'e18. Tukome ku lwabiri, ennyiri ezo tuziruddeko ne tukyazeetaaga. Obwavu n'ensonyi biriba by'oyo agaana okubuulirirwa, naye assaayo omwoyo eri okunenyezebwa alissibwamu ekitiibwa. Kati ebigambo nga bino bwe mbyogera mu misingi osaana kubissaako omwoyo, era tookaana n'abantu b'oli nabo nti nze bwe ndwayo mba sigenze mu tewali angulira mwenge, sinywa mwenge, mba ndi ne bannange. Ekintu ekyo kye tuyita bannange mu kaseera ke twayitamu aka COVID-19, bw'oba tuwategeera banno, weewaawo COVID tanaba kuggwako naye nga agenda, kubanga tweyongedde okubeera prepared okumulwanyisa. Naye bw'obanga akaseera kali tuwategeera bannoobo na batali bannoobo, okyalina obuzibu.
kubanga boyita bannobo nti bakusigaze mabega beba virideko era nga bolaba nti osigale mabega era bwe bato bakutwala mabega tebalina mu maaso gye bakuteeka obwavu n'ensonyi biri babyoyo agaana okubuulirirwa naye assaayo omwoyo eri okunenyezebwa alisibwamu ekitiibwa ekyegombebwa bwe kituukirira kiwoomera emmeeme naye okuva mu bubi kwa muzizo eri abasirusiru. Nsembayo n'olwa20 otambulanga n'abantu ab'amagezi naawe oliba n'amagezi naye munnaabwe w'abasirusiru alibalagalwa. Abasirusiru bano okusenga tubafuna luvannyuma lwa kukola bye tuteekwa kukola. Nkiddamu abasirusiru tutera bafuna luvannyuma lwa kukola bye tuteekwa kukola. Ngenda gereza ku church abantu abakudivertinga ku church ne bakujja ku buzito bwa service nga bw'obadde ogiyonse obafuna service ewedde. Service bweggwa n'ogaana okudda gye wavudde oli wajja n'akubuuzaako oluganda Mukama yeebazibwe. Naawe oli waakuno oba wavudde walanga nze omanyi nze navudde Busoga. Emboozi n'etandikirawo kubanga mu church olowooza otya nga musobola okuba n'obulabe. Kyewabadde okkiriza nti Mukama akikozeeko olw'enjiri yonna ekubuuliddwa n'essaala gy'osabye because you stayed behind kubanga wasigadde emabega. Laba bwe mukiteeka mu debate mugenda okumaliriza ng'abadde akkiriza nti Katonda akuggyako omwoyo gw'obugumba ogenda kuzaala ng'onaakukakasiza nti katata wetaaga genda kulaba oba kukola biki omulimu ng'aguwanvuyiza alina kuzigirayo ekkanisa. Waliwo ekkanisa gy'oteeka ogenda ne musaba nnyo ne musiiba nnyo ne musulayo ne mukeesezayo ne mubeerayo okukakana nga byonna bifiiriddwa. Okusooka Katonda teyeetaaga budde bungi okukola. Bw'oba wazze nga wakimye mwana kkiriza Katonda ddayo ewaka sisinkana balo kubanga omwana togenda munywa mazzi. So totandika kuwuliriza amagezi agajja oluvannyuma lw'okusigala emabega. Ono atudde nabwegaga nti ayina gwakulagirira omukugu mu kuzaaza bassebo ne bannyabo ku ffenna abasumba tekuliko azaaza tewali agaba baana. Katonda yakikola gw'ojja omaliridde n'otoola ekigambo n'osaba n'okukkiriza n'otambula n'ogenda ebintu ne bikolebwa. Njagala kumba mba kitundu kisooka nti ne bw'obadde osiibye okola ng'oyinamu ku ssuubi ebigulupu bino ebisigalawo nga tebirina order bikumalamu essuubi. Bikumalamu essuubi owulirawo ebigambo ebizito n'olekerawo okola. Kankubulira emboozi gye nafunye ejjo saagyogeddeko naye njagala njogereko olabe. Nyina abantu nga 3 benayogedde nabo nga bambuuza tugenda kukola tutya konze kuki ne banga nti kakati kati ne bwe tukolera bwereere kigambibwa nti okulonda kuno kugenda kubeera kuzibu nnyo. Uganda eyinza okumaliza nga eringa nga Libya, Uganda eyinza okumaliza nga eringa nga Iraq, Uganda eyinza okumaliza nga eringa nga Afghanistan. Kigenda kuba kibi nnyo. Mbona Abamerika bagambye biki nanteerako akatambi ke yabadde alina ku ssimu ye kali ku WhatsApp olinga agamba tugenda kuba tugenda manya kukola tutya. Mbu bagenda bali nnyonyonyi bagenda bweru era bagenda ku training amagye bakomawo okulwana. Naye kyakoze bulungi okuba nti yabimplayingidde kubanga namugambye nti ewaffe Masaka bagamba nti embwa eziboggola teziruma. Bwe ziba ziboggola zityo okwata wansi ne zidduka. Naye embwa enkambwe era ennumi ogiwulirira ku kugulu. Kati ebintu byadayina nga byaddakiika nga 3 nga byonna biraga bubi bwereere kati nga bagase n'ebifaananyi ebiraga
Libya bwe yali olubereberye nakati bweri Iraka manyanga Afghanistan nga weddemu amaanyi era nga alaba alina okulya akake nga bukyali ne mugamba tuli basabi twagala bakandidate si bonna babeere balamu twagala eggwanga lyonna abalirimu bonna babeere balamu twagala tubeere balamu Katonda awulira kubanga yatugamba buli kye tunaasabanga nga tetubuusabuusa tujja kukifuna ddamu amaanyi okole Mukama lyose n'akinsijukiza nga sinamaliza kitundu kya misingi ekisooka olwaleero kyemmanyi bangi mu kaseera Mukama kaatuwadde tukoleremu November ne December wolokoso oyo nga omutoola nga osigadde mabega oba n'olekerera okukola ebyakututte n'ova ku mudaala gwo oba n'ova mu dduuka lyo oba ne bakusangawo n'oba wa chance okutuula wabweru nga bwe nabagambye ebigambo bye bagenda okuleetera bisobola n'okutundisa ebintu ku layisi mbu wali entalo ezijja aboogera bwe bityo ate baba tebakola aboogera bwe bityo baba baagenti ba setaani omuntu ayogera obulamu aba agent wa Katonda ekigambo agent njagala okinootinge tekitegeeza kuweereza setaani an agent is an ambassador is a representative so ba agent ba Katonda baba ba mirembe baba ba bulamu ba agent ba setaani baba ba kufa ne bwana abamunnabyabufuzi nga yabijja ebigambo mu kamwa ebyo nti Uganda egenda kugoyebwa gwalyoka akumalemu amaanyi okukola ate nga ye baba musasula wandi musimulidde ddala mu birowoozo byo ate ayagala Uganda ey'emirembe ate aba yeesimbirawo ki ayagala Uganda ey'emirembe yalina okwesimbawo ng'atulaga emirembe egigenda okuddawo ebirungi ebigenda okukolebwa so si kwegomba kintu kikyamu ate omwoyo ogwo guluddewo wano guluddewo tuludde nga tuwulira abannabyabufuzi nga boogera ebigambo nga bibi naye nga beerabidde nti eno y'ensi yaabwe kubanga abamu twawuliranga bagereza ku tsunami bwojja nti be yali akubye baali bamuwandiikidde oba baali bamusasulidde nga bwe baba boogera owulira bagenda kuleeta omuyaga omuzibu singa baali bagumanyi ne we guva bandiguteguludde ne gujja baleeta tsunami baleeta biki kale muganda wange naawe manyinazi nkuzzaamu amaanyi nti kirungi okwekuuma kirungi okwegendereza kirungi okunyuka nodde ewaka kirungi okuwagira yenna gw'oyagala sina gwe njagala owagire sina gwe saagala owagire actually ababadde nga abatamanyiddwa kati ate kumpi ndowooza buli muntu kati abamanyi kizibu okuŋŋamba nti tomanyi Katumba we anyway tulina okunyumya ebyamakulu ng'ate bwe tusaagamu naye towuliriza bigambo bigenda kunafuya ebigambo ebyo bisangibwawa bisangibwa kuva ku mulimo gwo n'otandika okwogera n'abantu abatali b'amagezi buli w'amagezi kati ali ku mulimo gwe kukubirira kubanga omwaka guggwako nga bwe ŋŋambye ennaku tezikyawera 6 bw'oba oyagala okubako ky'otuukako lekera ogamba mu November mwezi December mwezi bala nnaku olabe ennaku ezisigaddeyo kijja kukuyamba okukubirira okussaamu amaanyi n'okulabika nti osevinga kubanga tomanyi binaabaawo omwaka ogujja sigamba nti bijja kuba bibi naye twabonaabona nnyo olw'okubanga twali tutuna kantu konna ke twetegekedde singa omwaka ogujja omuntu abamu gwe beesunga abawoza bino guno guganye mpozi tunaakola mu gujja guno guganye tunaakola mu gujja wali ova mu 2019 wamanya nti 22 alibeera bw'ati kati bwabeerawo akamunyeenya bwabeerawo akadirisa akagule bwabeerawo ekitangaala when there is a window of opportunity why don't you utilize this time lwaki odda mu nonsense so muganda wange namugumiza ne muga nti ebyo bakubye bifaananyi era Libya teyakyagala Iraq teyakyagala Kuwait obanyamanyanga Afghanistan teyakyagala naye aboogera bwe batyo baleke boogere taking advantage
nti nga bwe balekiseeyo okukola gwe kola n'amaanyi go gonna, kola n'amagezi go gonna. Singa twali bakugaana kukola kubanga tuyinza okufa, singa twali akola olw'ensonga gwe nange tetumanyi oba eddakiika eddako tunabeera balamu. Oteeka okukola nga kikuli mu bwongo nti essaawa yonna ofa. Era kyova olina okutambula nga oteeseteese omwoyo gwo nti bw'ofiira ogenda mu ggulu si mu geyeena. On the other hand, oteeka okukola ng'okola n'amagezi go gonna n'amaanyi go gonna mu nseena embi enzibu ey'obuvuyo ejjudde entalo erimu okufa, nga gw'olaba olina Katonda era ng'okola nga atalifa. Weeteekateeka nga atagenda kuva wano. Nsoose kugamba nti weeteeketeeke ng'omanyi nti buli ddakiika n'osobola ogenda. Naye ate bw'oba okola by'okola, kola nga atalivaawo. Kijja kukuyamba okukulaakulana. Ndabye abantu bangi abaali balowooza nti ndaba okufa kwankya, emyaka gibaweddeko, tewali abasembeza, balina ebika binene, naye n'ebika tibyagala kubamanya. Ensi bagiyita baagala alina. Tovaawo, katuwumulemu katono, Mukama akunkuumirire. Tova ku Soul. Soul Television, Femunyo. Erinnya lya Mukama ffe Yesu lyebazibwe. Alozias Bugingo gegange okuva mu House of Prime Ministries International. Nzize okwebaza kula abasumba bonna, okwebaza kula abakadde b'ekkanisa bonna. Mwebale nnyo bammemba ba House of Prime Ministries International. Mwebale nnyo mikwano gya House of Prime Ministries International. Mwebale nnyo ba well wishers. Obuweereza bwaffe buweereza eri abalokole n'abatali balokole. Mwebale abatwagala, mwebale abatusabira, mwebale abatudifendinga eyo mu society. Oli nga tatutegeera ate nga yagala otwogerera. Mwebale okubanga mwagadde nnyo Soul Media. Yategerekeka nnyo mu biseera bya lockdown, ne yali tatumanyi yatumanya kubanga ye church yali esigaddewo. Tukkiriza mu kanisa etalina bisenge. Tuzze okubeebaza era n'okubasiima era n'okubategeeza nti tubasabira mu kusaba kwaffe n'okusiiba tuba tubasabira. Ne bwe tuba tetuli mu season za kusaba na kusiiba era tuba tubasabira. Mwebale okubanga muganza Soloti essaawa 24 TV ebunye buli wantu, FM zibunye buli wantu, abali emitala bamanja mwegazanyiza ku Soul Media app, mwegazanyiza ku YouTube, mwegazanyiza ku Facebook ya Soul. Mwebale mwabakola kati ne standing orders mu bank nga muga nti ntadawo standing order kwa account yange kujja kuvanga ko sente bweziti zigende ku Soul Media. Banji mukikoze nga temusabira mu House of Prayer. Banji mukikoze nga temuli balokole. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Waliwo omusajja ali mu kitabo kya Luka essula ya 7. Omusajja oyo yayambako Abayudaaya nga bazimba ennyumba ya Mukama. Wadde teyali mu Yudaaya, wadde teyali wanzikiriza zaabwe. Luka 7 ojja mwesomerako. Naye bwakya ku makya n'abanga yali yeetaaga Yesu okuwonya omwana we. Munnange abakadde b'ekkanisa ne bakuŋŋaana n'abakadde b'Abayudaaya ne bamugamba nti kimugwanidde oyo okumukolera ekyo kubanga ayagala eggwanga lyaffe n'essinzizo mwe tuli ye yali tuzimbira. Ekyono ne kindeeta okutegeeza gwe omulokole n'awatali mulokole nti nga tuli mu kampeyini ey'okuŋŋaanya ssente ate zisoboka. Ewaffe bisoboka, mu Katonda waffe bisoboka. Tukuŋŋaanya ssente ez'okuzimbira Mukama. Tujja kuzimba mpola mpola nezijja kuwera. Obanga twaweza obukadde bwa $, ne tugula ettaka lya Kanani, tetugenda kulema ate kweza bukadde bwa $, kuzimbako Pentagon ya Mukama etuuze emitwalo 380. Pulaani mugimanyi, buli kimu tugenze tukibalaga, tuli steady era tumanyi nga tujja kukikola. Mwebale abagenda mu Centenary Bank ne muteekayo sente za Pentagon nga mwekubiriza mwekka. Abamu ze waakabayo tozijjukira, emirundi gye waakabayo togijjukira. Weekubiseemu emirundi n'emirundi kubanga twagamba nti singa abantu babadde akakadde kamu buli muntu n'akeera n'awayo emitwalo 10 singa kyavadda mu kkubo.
naye gwe weekubiseemu emirundi buli lwoddayo mugambe Mukama nzize okukima omukisa, nzize okukima omukisa. Akawunti eyo njagala kugibajjukiza abamu ababeera bagyerabidde abali ku Solo FM nga kati Mukama yakikoledde. Oyagala kuwayo kimu kya 10, oyagala kuwayo za Pentagon, oyagala kuwayo kiweebwayo. Akawunti kwata olupapula ne kalamu giwandiike, ali ku Solo TV bagikuteereddewo ogirabaawo, giwandiike eri akawunti namba 31 0 emirundi 3 6 00 6 1. Akawunti eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International, eri mu Centenary Bank. Kozesa amatabe ga Centenary Bank mu ggwanga lyonna, oba kozesa essimu yo bw'oba ng'olinayo akawunti okozesa essimu yo okuteekako, oba kozesa ATM. Wonna wonna w'oba oyitidde oba online osobola dde okuteeka ssente ku akawunti eyo. Eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International, eri mu Centenary Bank. Akawunti ya Uganda shillings, akawunti eri namba 31 0 emirundi 3 6 00 6 1. Ate mmwe abagenda mu Abasa Bank, Abasa oba Abusa nga bw'okyatula naye nga tujjukira nti ye yali Barclays Bank. Gwe bw'obanga gy'ogenda tulinayo akawunti 2 eri neya dola ekyagizaala twagigulawo nga tuli mu kusasula ttaka lya Kanani. Okuva ku olwo tegalwangawo, yasigala ekola, naye nga tulinayo akawunti 2 mu Abasa Bank, emu ya Uganda shillings, endala ya dola. Eya Uganda shillings kwata ekalamu ogiwandiike, bwali ku Solo FM nawe bali ku Solo TV ogiraba giwandiike. Mbebazanya abakuba screenshot noba kati ng'ogisevinze ku simu yo nga wakikuba kiramba ekifaananyi nga bwe kyali ku TV yo. Akawunti eya Uganda shillings mu Abasa Bank eri namba 6 00 29 7 680 M. Eya US dollars eri namba 600 47 93 0. Kati ngenda kudamu zonna nzogere mu Luzungu. If you want to pay your tithes, your offerings, your contribution, you are a well-wisher, you are a member in House of Prayer Ministries International, you can find a day and go to pay your tithes, your pledges, or your contribution towards building the Canaan Land House of Prayer, the Pentagon. The account in Centenary Bank is number 31 000 600 61. It is in the names of House of Prayer Ministries International. You can put a standing order. You can use any branch of Centenary Bank, your nearest branch, for tithes, for offerings, for pledges, or for Pentagon contribution. Then, Abasa Bank, we have 2 accounts. One in Uganda shillings. The one in Uganda shillings is 600 297 6801. I repeat, 600 297 6801. That is the Uganda shillings account. The USD account is 600 479 3410. God bless you as you save those bank accounts. Even if you are jobless today, by the prayers, God will bless you with a job. Nsaba Katonda bampeera omukisa. Katonda wa Ibrahimu ne Isaaka ne Yakobo, abantu abatwala akawunti zino nga si za kusaaga, abali ku Solo FM bonna, abali ku Solo Television, abali ku Solo Media app, abali ku YouTube, abali ku Facebook, agamba nange nja kutapingirawo omukisa. Ngenda kugenda mu byafaayo nti nze omu kubazimbira Mukama ennyumba mu mulembe ogwo. Mukama ne bwe tuli batuvudde mu nsi, twagala omulimu guno gusigale nga guyimiridde. Mbasabira amafuta ag'okukulaakulana, mbasabira ekisa ky'okweyongera, mbasabira divine connections. Nsaba Katonda nga bw'owenyigira mu bibye, naye yenyigire mu bibyo. Nga bw'otambula ebigere ebyo n'ogamba nasuze nkirowooza, abamwokera ku weekendi n'ogenda obankinga ku akawunti nga bwe zikuweereddwa. Nsaba Katonda akulabengamu emisana n'ekiro.
nsaba Katonda akuwe divine connections, akuweyo omuntu naawe agenda okukyusa obulamu bwo ng'okola ebya Mukama naye akola ebibyo. Mukama abampeera omukisa. Mwebale okwagala Mukama, mwebale okwagala Yesu, mwebale okwagala Omwoyo Omutukuvu, mwebale okwagala Omusumba Bugingo, mwebale okwagala House of Prayer, mwebale okwagala Salt Media, a church without walls. Sente ze mutuwa zikola mu mulimo gwa Katonda era tujja kubeera beesigwa. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, muyingire mu byammwe nammwe mu linnya lya Yesu. Kama bw'omusa. Soul Television Femunyo Keyo mukulikireyo ddala mu kalango kaffe ako. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, sijjako wakubebaza era bwe nfuukamira ku vivi lyange mwenna mbateeka maaso ga Mukama. Basibamanyi abagenze ne bateekayo sente za Pentagon mu Central Bank ku account ya House of Prime Ministries International, abataddeyo tithe kubanga account ya Pentagon yebali okumpi, nakugamba nti gikozese bankingako oba buwagizi oba tithe oba kirabo oba Mukama ina kyagamba okuteekayo okulwa okuzimba Pentagon ennyumba ya Mukama. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Abanyiikira naku 2-3 wejjako mangu tithe n'ogitwalayo ku bugazi bw'eggwanga lyonna. Tuwaliwo kitundu kitali mu Central Bank naye tulabanga buli kitundu wabeerayo abantu abaga nti nze ku Soroti nzimbirwako era ngenda kubanga ncontributing okuyita ku account eno. Abajuulira ku radio ne mugiwandiika, mwebale nnyo namwe abagiraba ku TV. Ate mwebale nnyo abagenda mu Absa Bank ne mugenda okubanga muteekayo tithe zammwe, offering zammwe, lwakuba mukyalimu abaddira dola ate ne muzibankinga ku ya Uganda. Account bw'obanga oyina dola, kwata eno eya dola. Bw'oba oyina za Uganda, account zombi ziwandiika actually, kubanga buli lwoteekayo dola ate dola n'oziteeka ku account ya Uganda mu Absa Bank ng'ate twakuwadde n'eya dola, ekigenderwa kye ekyokuwa ekimu ky'ekkumi ekiramba kifa olw'ensonga nti ekikumi kya dola ky'owadde Absa Bank tekiwa value gy'obadde olowoozaako, ekitema n'ekikekejjula nakyo ne kikiwuliramu. Baziteeka ku sente ntono okuggyako oba ozibagulako, ate ziba ku sente nnyingi nnyo. Nolwekyo ndabye bangi abataddeyo dola nga muzitadde ku Uganda account, ku Uganda shillings account. Mbeegayiridde bw'oba ofunye dola waakiri gumiikirizaamu akalango be Canada owandiika account ya dola, ne bw'ebeera dola emu ogiteeke kuba bw'oteeka ku dola account tekutolwako wadde 10. Ekigenderwa kye ekyokuwa tithe kiba kyekyo, z'owadde ziba zeezo. Naye bw'oddira dola n'oziteeka ku Uganda shillings bazitema nazo ne zikiwulira. So njagadde nkyogereko olwaleero, naye mwebale nnyo, mwebalire ddala. Tubasabira omukisa, Katonda agaziye ensalo zammwe. Mu kaseera kano tumwetaaga nnyo, mu kaseera kano tumwetaaga okuba nti atukolera, era kirungi okulabika nti oyawula mangu ebibye mu bibyo. Y'ensonga lwaki tukuweereza bank account eza House of Prime Ministries International, either mu Central Bank oba mu Absa Bank. Ekyo kyonna ky'oteeka okukola okikole conveniently yonna gy'oli, kubanga era seetaaga kulaba. Katonda yakulaba era yakebera omutima, era tebakulimbanga ate nti weetaaga nnyingi zimala okuwera olyoka ogendeyo. God is not after the amount, God is after the heart that cheerfully does what it does. Katonda tanoonya muwendo gwa nsimbi mungi, Katonda anoonya mutima ogujjaguliza ekyo kye gukola. So yonna gy'oli, oba oli mulokole oba toli mulokole, weebala okukozesa accounts ezo. Tuze mu programu ey'emisingi ngera bwe tugambye nti olina okwegendereza. Nabagamba nti ebintu bye tuwulira ne bye tulaba bye bitukola. We are made of the things that we see and the things that we hear. Oluvannyuma lw'okuwulira n'okulaba, decision eziddako awo ziba nkulu nnyo. Abamu basalawo bubi kubanga baawulira ebibi, abalala basalawo bulungi kubanga baawulira birungi. Abasomako ku kitabo kya Rich Dad and Poor Dad, ekitabo kyafuluma kibunye ensi yonna, kyogera ku taata omugagga ne taata omwavu.
kibogerako biki ebintu omugagga byanyumya n'abaana be n'ebintu omwavu byanyumya n'abaana be abaavu kye bava beri producinga statement ze bagamba abaana baabwe ze zireetera obwavu okwekubaganyamu omwana n'omuzzukulu bonna ne babeera baavu n'omuzzukulu so nga ate abagagga nabo ekibaleetera obugagga okulemera mu famire ze statement ze bagamba abaana baabwe tebabagamba bugambi wabula n'okubalaga babalaga omwavu bw'aba ayogera n'omwana we era amulaga ennyumba eyo enkalu n'ebizibu byayo omugagga bw'aba ayogera n'abaana be era balaga ennyumba eyo erimu ebintu ate nga abasuubiza n'ebintu ebirala tebisobola okweyongerako holiday ez'abagagga zigenda mu nsi zikulaakulanye ate bwabeerawo holiday ez'abaavu era nazo zikira ddala wali ku bottom line y'obwavu musimbula mu kibuga sente zibalemeredde ne mugenda nammwe okubanga abawummulako ne muserengeta ku malaalo muserengeta kulima bijja ne muvaayo nga mulabye baafa bokka ne webagalamidde ne mumalayo ennaku nga zirimu okungubaga ne mumalayo ennaku nga zirimu okwejjusa okaaba wana n'obaga nti singa oyo tiyafa ndowooza twandibadde na bulungiko naye nga gw'obalaga ali mu ttaka gwe n'oba nga toyina kyamaanyi akyali omulamu kyolaga baana kyosobola kukolawo kandi ne bamanya nti essuubi lyabwe lyaziikibwa mu kinnya so nga ate omugagga bw'akwata abaana abatwala mu nsi eziri developed so kati ekyo nakyo njagala okirowoozeeko nti negative information and bad images ebifaananyi ebibi n'ebigambo ebibi bireetera abantu okwennyika emmeeme zaabwe so mbadde bagamba ntusigazayo akaseera katono nnyo ennaku leka kuzibalira mu myezi 2 bala nnaku zisigaddeyo buli lunaku bala nnaku ezisigaddeyo okubanga omwaka gugwako bw'onoobala emyezi oyinza okugayala noga nti Novemba ono kandabe kasita Novemba akyaliko naye gatta ennaku eziba zisigaddeyo buli lunaku olabe Novemba ne December si kuzigatta mu ngeri yakutya nti gudduka speedi naye era bulijjo omuntu alina kyakola ne bwe ziba ssaawa ziba zidduka kubanga alina kyayagala okumaliriza omuntu atalina kyakola olunaku lwe terugenda omwezi ogugwe tegugenda wiiki ye tegenda bw'olabanga wiiki etandise okubanga ekuddukako yagala gina gibaka bubasi kitegeeza nti oliko kyokola era oli ku mulamwa bw'olabanga onyumiza ne bane kino kiwiiki nga tekigenda manya nti oli ayodola mu wiiki eyo so amatuugo gawe ebigasaanira amaaso go gawe ebigasaanira essaawa ez'okunyuka bwe zituuka dduka misinde oleme kuwulira biyinza kugaana kuddamu kukola nkya oleme kuwulira biyinza kugaana kuseevinga ng'olowooza nti tewaliwo lwankya abooluganda there is a tomorrow omwana yayimba bamuyita David Ekene nti my tomorrow must be greater than today newankubadde nga leero amawulire malala enkya amawulire gajja kubeera malungi so nziramu okubakubiriza nabadde concerned nnyo og'omusumba okulaba nga abantu nga basatu bazze gyendi nga balina social media eziraga nti Uganda egenda kusesebulwa egenda kuggwawo egenda kusensebuka egenda kukola etya kwegamba nga atuna ne bwayina ne bwabadde atuuseeko asaana abutunde mangu abwejjeko nga Uganda tenasensebuka mbegayiridde temuggwamu maanyi gakola temwejjaako bye mulina ate temwetuga Uganda ekyaliwo Uganda ejja kubaawo Uganda ya mirembe na mirembe okutuuka mukama waffe Yesu lwalidda kuno si kwe kulonda okugenda okusooka ekisinga okunnuma nti oluusi abazimba ebyo
ate go bakumalamu amaanyi bo ne beeyongera gaggawala era bw'onoonafuwa ojja kulaba nga n'akataka k'obadde oliko bakugobyeko abakuŋŋaanya ssente nga go bakutaddemu entiisa nga baguzeewo okanyaga amatu abeeranga wano n'amalalo g'abajjajja baffe gali wano nti anti nannyini ttaka agambye kyova olaba nga buli muntu bw'ayogera kati asuubiza okuba nti ajja kuyamba abantu ku by'ettaka. Naye mukwano gwange nkubuulire abaagala okuyamba bonna basanga omaze okweyamba. Bw'obanga tolina buyambi bweweewadde tewali agenda kukuyamba, ekyo tebakulimbanga. Beera ng'otegeera bulungi, zuukukanga ng'ozuukukidde ensonga, kola by'okola byonna ng'okola bya nsonga. Togwamu maanyi, kola savinga nga nfundikira emisingi gy'olwaleero. Njagala kugamba akagambo kali kentero bagamba nti kyekirungi okubaako kyoleka okusinga okubeera musinga tonna kyolina. Wangi kyekirungi okubaako kyoleka okusinga okubeera musinga tonna kyolina. It is better to leave something behind than living without anything. It is better to leave something behind than living without anything. Oluzungu lunafu nnyo. Live byanjawulo. Live eri esooka egamba kirungi okuleka ekintu mu nsi okusinga okuba mu nsi ng'ate tolina kyolina. Mukama abakuume kambalekera Molega Sort TV. Teweerabira Lwakutaano luno nga tetunnamaliriza kisiibo kino ku Sande luno Olwokutaano tulina night prayer egenda kubeera mu studios zaffe. Ojja kujenjoyinga ng'oli waka. Twongere okusabira ensi yaffe. Abalokole n'abatali balokole twongere okusabira ensi yaffe. Ebyogerwa titubitwala for granted. Ababyogera obuli awo bayina ensonga. Naye Katonda talina kimulema. Yobu essula ya 9 olunyiriri Olwokutaano Bayibuli egamba nti ajjula ensozi ne zitamanya bw'azivuunika n'obusungu bwe. So bwe kibanga Sitaani alina kyapangira eggwanga lino bwe tuyita Katonda agenda kukijjawo. Stay blessed. Soul Television, Femunyo.